webalo kubera nga nate okyekuumidde ku mukutu n'okutuuka olunaku olwaleero Rugaba yebale avujeko eddiba n'obeera nga oli omu ku abo abakyatemya obukofu nate mu ttuntu ly'olunaku luno olwaleero bafiiriddwako abantu bammwe omukama abatuweera ekiwummulo eky'emirembe abalina abalwadde malwaliro ag'enjawulo eyongere munnange okubawa obulamu nate balabe ku lunaku olw'enkya amawulire go mayitirivu nnyo naddala okwetooloola eggwanga erya Uganda tugenda kubeera ng'ate tugenda bunnambiro tubeere nga tukyalirako baganda baffe ab'eggye erya UPDF tuyongere n'okubeera nga tutegeera embeera nga bw'eri we bukeeredde olunaku olwaleero wabaddeyo amagye nga gakulembeddwa Lieutenant General Kayanja Muhanga wegatyo abagye g'abantu 15 golekedde mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era nga bolekedde mu bitundu by'ebunaggana okulabika nti beeyongera okukuuma eddembe mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga lino jjukira gye buvuddeko navaayo ne mbagamba nti ebiruubirirwa bya Mami Yoweri Kaguta ti buhabulwa mu ggwanga erya DR Congo na guno gwaka bikyaliko question mark kubanga oboolyawo abantu tebategeera lwaki wali badde okola obulumbaganyi oba okukuuma eggwanga eririmu obulumbaganyi oboolyawo ng'okola n'enguudo mu budde bwe bumu ekyo nno kye kirumya abantu emitwe na guno gwaka lwaki yagenda okubeera ng'ataakuuma eddembe ate era mu kifo kye kimu ali mu kukola nguudo ko n'ebintu ebirala ebyeyongera okukulaakulanya eggwanga lino ebigambo ebyayogeddwa okuva mu kamwa ka Lieutenant General Kayanja Muhanga eyakulembedde akabinja kano ak'abantu 15 okugenda mu bitundu byeyo agambye nti bagenda kubeera ng'ate bakuuma ebitundu eby'enjawulo naddala mu bitundu by'ekivu era n'ebitundu byeyo mu Ruturi territory okulabika nti beeyongera okukuuma eddembe era mu mbeera eno njagalira okugamba nti gwe muganda wange nga tubadde tukyakaabirira amagye agagenda mu kibuga Mogadishu okulabika nti geeyongera okubeera nga gabanja gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa payment yaago baganda bange njagala nkiddemu era kibeere clear gye buvuddeko mwalinga muwulira complaint nyingi nnyo ku mikutu emigattabantu nga baganda baffe ab'eggye erya UPDF naddala abo abaagenda mu Mogadishu okulabika nti balwana abali mu nnamba ey'abantu 625 oluvannyuma lw'abantu bano complaining ennyo baakomawo mu ggwanga erya Uganda ku oda ya Mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa era na guno gwaka bakyabanja tebannaba kuweebwa payment nali mmanyi nti okukomawo kwabwe oboolyawo kyayambako nti mu kudda baafuna payment naye ate amawulire genfuna okuva mu bitundu eby'enjawulo oba ku bantu ab'enjawulo gandaga nti era baŋŋambye lwatu nti nno abantu bano bakyabanja kumpi emyezi 9 beddu yuyi naku jetuina nga Mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa yakwata n'akatono akaali badde kaweebwa baganda baffe abagendeyo nga bamu bafiirwa n'obulamu bwabwe okulabika nti balwana n'akagulamu ebimotoka ebikkakkanya obujagalalo mu kifo ky'okukola ebyo ebyali badde bireetera abantu oba ebyali badde bikumaakuma abantu okwewala obujagalalo kyannaku nnyo nti mwalaba gye buvuddeko ng'agula buttukutuku mu bukolenga ambulance yeye naku jetuina tulinga abaddayo mu mirembe giri egy'emabega egy'aba Idi Amin Dada kono mulembe gw'obote oboolyawo n'emirembe egyo ebintu oboolyawo byali birungiko ebyagulwanga naye ku mulembe guno ogwa .com gwe tuliko omulembe guno ogw'obulumi omulembe gw'omanyi nti n'ebyuma bikulemye oggula otteeka mu malwaliro mu ggwanga olina mmala fulayinga abantu batwala mu mawanga malala okufuna obujjanjabi gye buvuddeko nabawo olukalala lw'abantu ababadde bakola mu gavumenti ya NRM ya Mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa abaakafiira ku mawanga ag'enjawulo olukalala olwo mwalimu eri tumwine yagendera Nairobi era gye yafiira mwalimu Jacob Lokori Olanya onono nga yafiira mu ggwanga erya Amerika mu katundu bakayita Seattle mwalimu gavana wa Bank of Uganda Emmanuel Mutebire ng'era naye yafiira mu Nairobi mu ddwaliro erya Aga Khan kyannaku nnyo nti okutuuka olunaku olwaleero abannayuganda gavumenti eringa etutwala panawo ekyakwata ssente yaffe ey'omuwoomusolo n'ekola ebigiyamba yonga yo b'ebiyamba abantu abamu mu kifo ky'okuyamba the general public
omuntu wakwatira all the money nagula tukutuku nenga te yakuto obumbi n'obumbi obutitimbi n'obutitimbe nagula ebimoto kambwe bikakkanya obujagalalo mu kifo ky'okugula ebimoto kebyo tumi yali badde akwata omuwendo ogwo gwe yagulamu ebimoto kebikakkanya obujagalalo nakolamu ebintu ebyo ebyalireetedde abantu okugenda ku nguudo okwekugunga oba okukola obujagalalo iyo nonnaku gye tulina mu ggwanga erya Uganda olwaleero. Baganda baffe beeyongera kuyibwa mu bitundu by'enjawulo mu mawanga amalala nabagambye ku majja agagenda Kenya gye buvuddeko ennaku nga nnyo emabega era mwalabye nga ebyabadde obwo obwegugungo bwabaddewo mu ggwanga erya Kenya ku mande ya wiiki eno bwabadde bwa njawulo ku bwaluli kubanga balinamu ba intruder bayinamu abantu abalala abatali baggwanga lyabwe ng'era b'olaba e Uganda mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwatukola nti bwategeera nti wagenda kubeerawo obwegugungo oba okwemulugunya kwonna oba demonstration yonna ku kkubo ajja kutuyiwamu abantu ababe ababi bakole obwegugungo nabo nga boonoona bintu by'abantu ko obaoliawo n'okuba abakuumaddembe era ekivamu ekyo bakuumaddembe nabo okutrayinga kwerwanako. Iyo nembeera etambula nti ekintu kyabadde akola mu ggwanga erya Uganda kakati akitutteko ne mawanga amalala nga Kenya kyobulanga obwogugungo bw'olunaku olw'emmande nina birifu nti ebiragiro byonna ebyayita ku lunaku olwo kwali kuwabulwa kwa Jenero Yoweri Kaguta Tibuhaburwa eri omukulu William Ruto. Ebyo nno ku mulundi guno tujjidde birala bobo obadde okyabiyita ebyammannyo oweno njagala obeere ng'onywera otegeere nti ku budde buno olina okwerwanako ennyo gwe ng'omunnayuganda oleme kulinda muntu yenna kujja kuyamba gye buvuddeko nabagambye nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yaakalangirira lwatu nti ye ne Russia bali butoola kibbo na mmere bali bumu era n'ayongera okwo n'atyoboola eggwanga erya Amerika nagamba nti lina kiri mugamba mutabani waate ye n'avaayo pointi eyo namekinga shuwa nti ennyikira yagamba nti Africa eri independent we wawe ebigambo byeboogera bituufu naye abantu bano mu biggwanga erya Amerika abajjukira obulungi era abamanyi ebyafaayo bwe lyafuna interest mu ggwanga erya Libya lyakola buli kimu okulabika nti kano mwama Gaddafi alikulira entebe eyo ennaku eriwo olwaleero nawuliddeko ebigambo by'omukulu Joe Biden ng'agamba nti never ever bet against America. Ebigambo ebyo nno bwe byajjidde mu budde bwe bumu nga Jenero Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yakavaayo okubaako ebigambo byayogera era mujjukira n'olugendo lwe lwe yatambula okugenda mu ggwanga erya Amerika bwe yavaayo yadda n'ebigambo ebirimu obukambwe. Kati nno muganda wange bw'oba wayagala omuntu akuyambako okujjako nakyemalira ke kadde oba oliawo naawe an opportunity ebirenga ekuyamba nti abafanding oba babadde bamuyimiriramu bagenda bamutemako ebiwawaatiro kimu ku kimu. Wenjogerera olunaku olwaleero nga tukyali ku 15 aboolekedde mu ggwanga erya DR Congo okuuma emirembe mujjukira akabinja ka M23 ke nabagambako nti kana akabinja akavaayo ne kagamba nti kagenda kulekulira n'okulekera okuddamu okukola obuyeekera ku ggwanga erya DR Congo oba ku bantu b'e Congo nabagamba nti akabinja kano kakulemberwa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa era kikwoleka lwatu nti ebitundu olwaleero byatuttemu amagye ag'eggwanga erya UPDF erya Uganda olwaleero we wabadde akabinja ka M23 nkolagana ki eri wakati w'abantu bano yenja okulekera naawe owewuunaganyeko obeerenga oba oliawo kikuba mutooki olabe ddala mbeera ki eriwo olunaku olwaleero era wenjagalira era obeerenga era okuba tooki mu mbeera egenda okuddako nga ffe Uganda abalemeddwa n'okweyamba ffe tulina okuyamba ate amawanga amalala. Uganda mwemuli omuntu atwala eggwanga ng'agenda kuleka okugulira abantu b'eggwanga ebintu ebyobulamu oba ebiyamba okubakuumanga balamu naye agule emmundu
agule byokulwanyisa, agule ebimotoka ebikakkanya obujagalalo. Kati question y'omuntu yali badde nti daladala ebimotoka ebikakkanya obujagalalo bigula mmeka, era mashini eyamba okukebera kkookolo mu ddwaliro emulago ya mmeka? Oluvaawo nga tugamba nti ate Uganda njavu, Uganda teyina ki, naye ng'ekituufu kiri nti gavumenti etutwala oba etukulembera ye utilizing obubi ebyo ebitono bye tuyina. N'okwata ekkubo n'ogenda mu DR Congo olimu oluguudo, nga naye n'oluguudo olulwo kw'otambulira olw'entebe kuliko ebinnya, kuwalinga oyita gye buvuddeko kuliko ebinnya, kuliko empompogoma. Mu kibuga mwennyini mwoyita buli lunaku enguudo mbi, tuukako ku round about ya wali emulago waayita buli lunaku, naye yalemererwa lwakiri okukola repair ku luguudo olwo. Wabula n'akatono akaali badde kakola repair yakatwala mu ggwanga la DR Congo, bw'abanga tayina ddala kye yeetaagayo. Lwaki aba akola ebyo byonna? Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nabagamba ekyamutwaleyo kulutinga kubba gorodi na bintu birala, teri kirala. Wabula ffe wano adda mu kutulimba, n'alimba aba UN, n'alimba African Union, n'alimba European Union mu mfandinge ntwala abamaje bakuume eddembe. Kumbe mu kufandingibwa kuno mwayita atogenda okubba n'akatono akali mu DR Congo. Ekyennaku nnyo nti bwabba abannamaje baffe abajja erya UPDF oba eggwanga erya Uganda tetuyina we tuganyulwamu, kubanga n'akatono ke tuyina atajja n'akatukukumbako n'akatwala. Olunaku olwaleero mpulidde nti baagala kufulumya 2.2 trillion okubaako omugaggo omu gwe bayambako. Naye ekyewuunyo oba kyojja okwewuunya oluvannyuma nti omuntu ono gwe baagala okuyiwirako 2.2 trillion ojja kwewuunya ng'akolera bo. Mubaddenga mbiwulira Day Biopharmacy, mubaddenga mugiwulira ekulemberwa omukulu Magola, Matthias Magola. Embeera mwali kampuni eri mu economic depression nti baagala muwola 2.2 trillion ng'eggwanga erya Uganda bamubeiringe out. Naye ekyennaku ennyo bw'ona agenda into detail ne weeyongera okutegeera ni nannyini kampani eno ani agiri emabega, era ojja kutegeera nga Day Biopharmacy erimu omukono gwabo abali mu government. Bikampuni ebibadde nga bijja bibba abantu mu Uganda obadde gye biggwera otegeera ng'era by'abaana baaba bali mu government. Akina leta y'omuntu, leta yakakadde tukuterekere ofunemu kamwabiri, leta y'ekino. Bikampuni nga bidunamis, bitcoin bibbya abantu, naye nga government ye nyini nyini era yebba abantu, kubanga bikampuni bino yebiwa authority okutradinga mu ggwanga erya Uganda. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa abbye Uganda nti n'okutuuka ku point nti n'akatono k'olina mu nju eyiyo ke weeterekedde ayagala akakukunuleyo nakaakatwale akakukumbe. Ng'oggyeeko bino byatutte ebya public, ayagala naawe akali private mu nju eyiyo akakuggyeko akatwale. Olunaku olwaleero ng'ojja okuwulirira nti munnange mu ggwanga erya Uganda amabanka ge tulina olwaleero, ye nkyayogera ku mabanka, mwaka mulamba n'ekitundu tetulina na governor wa Bank of Uganda kuva Mutebire we yafa, gwanga kirino mwe tutambulira tulitwala wa? Mbeera ki eno gye tulimu era egenda kuggwaawo ddi? N'olwekyo muganda wange gwe ali eyampulira, bino byonna nga bitambula mu Uganda naffe twegombeko kuba tuli ku mulirwano. Kyemwagala okuŋŋamba nti mmwe temwegomba kulabika nti kale buli myaka kkumi mufunayo omuntu omulala agenda okutwala eggwanga agenda oddikulembera? Kyemugamba nti ffe omusaayo gwaffe gwa bbulu
ogwa baganda bafa abalala mu myofu oba ffe kaba ino mu myofu abalala bayina gwa bulu banywanyi yimukira wamu okwatagane buli muntu mutulu baliolimu bake engeri gyoyamba mwe gwanga lyo buli omu agenda kuzimba struggle mu ngeri ye wali wajja okufundinga financially wali wajja okwogera wali wajja okukola ebikolwa buli omu according to your potential bake tofali lyogatta ku nkyuka kyukeno ekitali ekyo wano we tugenda nga Lord Mayor Lukwago bwe yagamba tugenda kufa wano we tugenda tugenda kufa bwe tuteerwanako era njagatta ebigambo byange ku byayogerwa President waffe nti mujja kiwulira baganda bange already tukiwulira naye tukyali yadde yadde Congo mu by'omweru tuleme kutuuka time nga n'akatono ke twali badde to feelinga proud of tekakyaliwo amataka gatwalibwa ninga bwowulira amanyi agatwala amataka gano gega karugire barugahare gemanya kikyoncho gemanya bogendo okuwulira bwokola deeper investigation ero gendo kitegera nga abantu bano era bali mu famire eno keka kundi kekamu genda mu kibuga Kampala olaba abagagga baamu ojja kuyita Drake Rubega omugambe no kalina yiyo agambe munnange kalina eyo entabwe oba nabe wajja okuva kumugamba kulaga kiwandiiko n'olwekyo baganda bange tuli mu buwambe obuwambe bwe tulina okulwana okwejjamu kuba teri agenda kubutojjamu luno lwoya lwa mu nnyindo tulina kulwekuula ffekka Uganda de yali part of Africa kati buli omu agitunuulira kyamuli baga abannange Uganda abaana bafuluma buli lunaku okugenda e Bulaayo okukola kubanga mu ggwanga lyabwe temuli mirimu ne bwe gyali badde emirimu mwegiri gyaba abalondemu gyani akumanyi twagala eggwanga w'otuukira time ng'ebipapula bye birina okubeera nga qualification okuwa omulimu not your identity nti oli muki n'olwekyo baganda bange twerwaneko tunuule eggwanga lyaffe mbagamba nnyo nti teri agenda kututendeka kulyagala abankumira atakumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo newe mujja kaddata abannyongererewo ebirungi lufukunya tuddiŋŋane mu vidiyo eddako mweraba